ate gwanga bali gano omuntu olifuuka gwe toyagala gwe watandika mbu nsimanyi nzu oli munyala nayeteri munyala nedda ssebo oli musajja muganda era gwe seeguya weddira nankani weddira ngabi pane ntumirako famire ya muzeeyi nondo eri awo erukomera bananga abekikambo alamusizza nnyo mwebale kubeerayo omuka ali mu nyumba atudde naye engeri gyakanampa nkoko sijja mwanjula naye nga mumanye andi kuluba wano ntudde naye ntumirako ku muntu gwe bayita Kaloke Steven namutumiddeko tibirondwa Steven Bugingo Bugingo kanumene ku pasita Bugingo kuba naye omanyi naye ayogerayo ebinsanyusa nagawaka ako mukantekere mutiko toko pasita Bugingo wamanzi nange nkutumidde ntumidde omusumba tayinza kumutwala kusaba naye omanyi bina ebintu si byampaka nze mukkirizizaamu waba naye ayina bya abantu abamomanyi si kirungi muntu nze baweza abantu 10 abamukkiririzaamu twandibadde nga tumuwa ekitiibwa n'abantu 10 okwagala bananga nawo si kyangu nze ndowooza twandibadde tuva mu byabantu okuvuma bannaabwe tunyumye ng'ebintu byaffe ebibye akutwala yakutwala naye bwe onodda Katonda ataakulwanyise nga Katonda atasobola kwerwanirira ku bibye nze ndabanga abamukkakkanyiza nze nja kulwanira eddiini ya omuntu okugamba nti ogenda kulwanira Katonda nga ye muyinza wa buli kantu gwe wennyini oba omaze omuvuula ogandi nja kulwana ku lwa Katonda ku lwaki olwana nga ye yennyini yalina obuyinza muleke yeerwanira ebibi ne Katonda akuvumya muntu nti ogenda mulwanira kaakati kakati mbadde nkuga singa ayambadde esaati n'otoyambala lufulano nandikuga nti esaati azalo efaanana bweti naye zaabanga za bikuubo ne Ferida kati Ferida yabanga esaati ebanga yakkati era kati n'abantu abambaza abamu bazizzeemu bazambala zaaliwo nnyo kati abantu babeeranga balina ebintu eggaali oli agula fonekisi ne fonekisi eryo yali yabagagga laale flying pigeon gisigalo ezobezitu avoni walako avoni bawandikangako n'omwaka nti avoni 8 omanyi zajja nnyo wano muavoni gaali naawe avoni laale bayuni kati bayuni yeggaali esinga obugumu yeggaali esinga obutadduka yeggaali esinga okuzitowa sirabangayo bayuni yakutuka yabanga n'omuntu kwalinnya era ng'obubikula bwoti naye nga muganda wange nagwo mugugu mulamba bayuni ng'ogikulula ne ku museetwe bayuni nga terina gyeraga yabanga ne fuluweero 16 enanga 5-48 kati ogirinnya obanga ayimiridde ku muti tegenda terina swaga yeyali kati ate neswaga tebalirya kati ekintu tebayita eswaga eswaga kati jjukira embwa nze nkiwulidde mulembe guno eswaga kati embwa tebagiwanda bw'osanga embwa ng'efudde ku kkubo togiwanda kaakati okwata ebisubi toyita ku mbwa ng'ewunya n'otogisuulako kisubi okukwata ebisubi n'osuula ku mbwa gye bayita eswaga kigundi aswaze ku mbwa naye mugenda ne bagamba nti gundi yalidde eswaga nga ndowooza oba yalidde bisubi ebyabadde ku mbwa kye bayita eswaga bye bisubi by'okunyuula ku nsiko ng'osanze embwa evunze n'ogisuulako kino nkiddamu buli ali eyandaba omanyi teri kinsanyusa oba ffe tulina omukuku ogulimu abantu abategeeva ennyo oba abantu aba social media be bategeera ennyo ebintu bino obiraba nze ndaba abantu bambi bwe twogera ensobi ntono lumunaddira lubaale Kiwanuka ne muyita alumye envunza era abantu baŋŋambirawo nti nedda lubaale endawula yalumye envunza bannange nakikola mu butali bugenderevu era nsaba kunsonyiwa naye abantu baakiteekawo mu buntu bulamu bannanga endawula yalumya envunza so si Kiwanuka era yaŋŋamba nzire mu kinyonyole naye mu buntu bana abantu betwogera bategeera n'obusinga bwe tutegeera era nze banenze abantu betulimu nze mbawa ekitiibwa
Kubanga bo yogere ebyekiralu mu Luganda bakuyita gaali bakuyitaamu eggaali naye bano bayinza okuyisaamu piki. Kaakati banne tebayita eswaga byebisubi byoswaga bwotyo okujja ku nsiko n'obisuula ku mbwa ewunya. Gaamazima olw'okuba abantu bye basanga bye boogera. Y'omuntu ayogera bwogezi kintu kyatamanyi. Olwo aba yalidde bisubi bye basudde ku mbwa evunze. Nedda n'abatulaba bakimanyi. Tebisubi basuula ku mbwa yeswaga. Tukwatagana. Kaakati abo abantu b'ogamba tebaalyanga swaga baalyanga macati. Bwoba kyoyagala omuntu akola ebitali bya buli ebyessanyu gundi alidde ekyati oba alidde amalala akoze amalala naye amalala kwekola ekinaakuzaalira ebizibu naye omuntu alya ekyati lye nga talina bizibu kakati kangu ekyokulabirako nti mu katabo k'abasajja mivule yagenda kukuba kamera ng'emabega baasimyewo olukonko lw'embizi duno embizi omanye embizi tebuukalo mwala bwe guti kati abantu edda baazirundanga embizi baatemanga emifulejje okwetoloola ebibanja embizi ne bweba mu kibanja tegenda bukyamulirwana kaakati oyo basajja mivule yagenda ku mbaga palapaasi basajja mivule yennyini owaakatabo k'abasajja mivule nze simanyi oba omumanyi oli bamuyitanga abusoolo mu Christopher Mivule mutabani wa ddiba ne zirobola bali mu katabo akawandiika omwami Kiyimba Musisi yali muwandiisi wa bitabo bamuyita Solomon Mpalanyi so bamuziika neeyo buswa bulonga emiti yana oyo gwe njogerako ye yali alidde amalala era mukulu kalenzi mukulu kalekwe wuno omusajja waŋŋambye mugamba baŋŋambye oyogera aba bw'oba ojjukira be twasooka okwogera luli oba nesifo olwojjuuko oba Christopher Simba baŋŋambye oyogerako ogwo babiri njoke nziremu nkuwa interview kaakati oyo gwe nkugamba abusoolo Mivule yalina amalala yali palapaasa kati bw'abeera ku palapaasa akuba ebifaananyi jjukira ebyedda byabangako mu luzungu bamuyita kamera maani mama yani muko akuba ebifaananyi mu Luganda si palapaasa ye palapaasa ate waliyo yavubuka luli n'atuula n'amala P7 n'atagula kamera ya yasika baalina abapalapaasa baaliyo naawe bajambalanga mu bulago wano kamera ya kojjange ng'olwo ebifaananyi ebyakala tubiweereza Nairobi mu posita ne balyoka babikomyawo posita yebitwala nga biri mu bula situdio esobola okwoza ebyakala ebyanankani ebyo ebyakaladi twakolanga black and white yewe yakubanga black and white naye nagikubanga nasooka kugula ate batwala nenzizaako Elford kojja yajimpereza obuwebweru abantu baaliwo dda tewaaba okusonya enviiri ambi amansulani gwewawulira nti omansidde ekirooto kye kituuse okumansula ekifaananyi okumyansula kumyasula namyasula abantu bangi kubanga nalina akagaali ku weekend mu Kampala omu nga ntambula ku Namirembe Kiyo Lubaga naye nga ogenda n'omansula naye nga oluusi kugulu baakusalako 83 yali mulamba oza ni bamuzaala wa kitundu kwalwala yali mulamba naye twamansula ebifaananyi nga tukubamu n'empewo bakulabe naye watekangako ku flash bweki ofuba kugula manda okubaolokala akatale ogenze ku mukolo bagambye okuba ebifaananyi ebyo naye n'oddeeri nokuba Bagasa mbuko isikaluta.
Arebi fana mienda. Bimiaso. Bimiami. Bimiasize meka pia. Hey, kari magenda. Kari jukire mbaga ya banga ko munanasi. Gubanga muchupe ya pepusi. Ne ya swepusi. Kakati. Bate kati akasani kila bwali bwabulanga. Oli azinga bwati. Oluraga nasani kila ko. Kakati mikolo jitu sekuli sopusoni. Mugenda kuli sepusoni kulike biberenge bitulise babateredde mu nsoggo zendagala bakuba akacupa ensoggo zemberenge ne bakuba omunanasi ati ababeeyi babangako n'omubisi abaana bibiri kati n'abalyana abanywa bo ne baba omwenge omuganda obugo gwabangawo kakati abantu tubadde ku tuli Ssaabasajja twakomye nga akoze CBS nga bamuddiza olubiri 17 December 99 atandikawo gye bayita Bukadeefu. Bukadeefu kibiina kyali nakati weri erabirira bantu kye kitongo kya Ssaabasajja ekirabirira abalimi n'abalunzi. Nekireta emiramu etaano nga kigaba amalagala, embuzi, ente, lumonde gw'owulira gwe bayita owakakobe alimu kafeyina, mulimu kafeyina, simanyi kafeyina awonyaki, wega lumonde alinga ddagala, mulimu kafeyina, mulimu kafeyina, nedda ekirungo ekiyamba omuntu. Oyo wamu yamutegeda. Oyo kati mulimu oyo kafu oyo lumonde, mwalimu embuzi, mwalimu amalagala, mwalimu n'emmwanyi. Kati Katikkiro azikyusa agutuuma omumuli ng'agaba ebyo ebintu. Akola Bukadeefu, akola Buganda Land Board yo yatandikirawo 93. Bajjukira 93 bamuddiza olubi bamuddiza bazaawo Bwakabaka bamuddiza n'olusuku lwe mayiro 35 Buganda Land Board n'etandika ku busuku. Olukolako era ojjukira yasimba obupande era okwewanisa babanga emitwalo egi nduli ne basimira n'akapande ne balamba n'ekibanja kye kati ku Buganda Land Board n'agetako Bukadeefu n'agatako Kabaka Foundation n'agatako n'abagereka Foundation n'agatako Bikaro n'agatako Majestic n'agatako kati BBA 2016 naleta BBS ate mu 97 naleta 89 katonyeze 8 yabavubuka ab'omulembe omutono ne tuba ne Radio B ne TVM mwawo naleta kine tukola olwendo tulina n'essimu ketu ne tuba naki ekirala ne tukola n'omwenge gw'engule mu myaka 2009 Kabaka akoze ebizinensi 2003 nkimanyi zijabire musatu era neziba naawo mu Buganda ziyingiza kakati mu myaka 2009 kitegeeza buwanguzi olubiri twekoba ejjudde yaggwa Butikkiro etuli mu 5 Bulange etuli mu 5 Bugwe w'amasiro ge Kasubi aliko yiika 64 yenna babugiriza olubiri lw'amasiro ge Wamala baagaddaabiriza n'amasiro agasinga gonna bagenzwa olubiri lw'Enkoni baalukola olw'e Bamunaanika baalumala naye olubiri lw'e Bamunaanika lulwe ng'omuntu kirabika lwalonadimuwenda kubanga eddaame ya Muteesa lwalumuwanga omuntu Ronald Mutebi telwamuwanga Kabaka naye zino ezisigadde za Bwakabaka erunnyo ezo zonna embiri kati mu myaka 2009 Ssaabasajja abadde n'emiramwa Polosotula bino bagita batya obwabatonya ajjanjaba abakyala ajjanjaba epooliyo yagema abantu pooliyo ne bamuleese amutaddeko ekifuba bamuleese kati bakugamba bulwadde bwa mulundi ogwo obukuza ku kijja kale myaka 2009 Ssaabasajja tubadde n'obuwanguzi Ssaabasajja akoze ate tubadde n'okusoomoozebwanga ebuluuli ebugerere buluuli ndoza nga 8 ogw'omusanvu 2008 bugerere nga 9 ogw'ekkumi 2009
Naliao ngani mukusoma nabiwulire ebyo. Fetwali yanga na mmere wanonga tumanyiza Obuganda bugenda. Kyali too much bwe kiti. Yani kakati ffe nze nayingira mu Bwakabaka emyaka nga nina 19 nga nze wa bulungi bwansi nkeera n'enkuba engoma bantu ne balime era nze natindira n'omugga guli ogwa bunyeenye ku bunyaka. So wabagamba nikulya. Aha sina gwe nagaana edda ate Obwakabaka si bwakifuba bwe butyo mu Buwalabu oluwalu bayita niya kukkirizakwa. Nze nzikira Obwakabaka nzikiza Katikkiro tebabikako Obwakabaka tebabukaka muntu era bwagala bwagala linga ddiini nazikiriza eddiini nenzikiza ate ebintu byafuuka byampaka anti akati bwoba otuuka obivumira abantu n'ogamba mugende mu bisome ekintu ekikwatako tebakisoma okiwulira muli mu mwoyo gwo nga bwe tolinayo subject gye wali osomye nti njagala niwe wuli wankyawa kintu bakyawa baagala kyagale mu mutima gwo n'omwoyo gwo era waliwo olupapula lw'abakatuliki baaluyitanga munno bagamba nti mu mmeeme emu n'okukkiriza kumwoba muno eyasooka okuba amawulire amawulire agasooka mu Uganda bagayita gambuze gaali ga kampuni y'abazungu gambuze kati munno neekuba Ssekanyolya mu 1909 ndowooza 19 lwe baggulawo kisubi ekyuma ky'ekisubi ekya publishers ekikuba empapula 1919 ne bakuba n'amawulire kati ne wabaawo Ssekanyolya Uganda eyogera Uganda agasi aga amawulire gaaliyo paka ku ngabo kati ngabo yaliwo Oweekitiibwa Mr. Oweekitiibwa Grace Ndugwa Ssemakula Oweekitiibwa Grace Ndugwa Ssemakula ankutumiddeko bambi mu lwadde ennaku ezo obutalo bati bamuta Mustafa Mutyaba lwaba bonna benjogerako manyi olugave luyina abantu ab'amaanyi bangi bw'oba balaminsa ati Ssemakula Magalatazzi bawe bali kyewuunya Diana Nabatanzi agatugwa olimuko Diana Nabatanzi Oweekitiibwa Paulo Kawanga Simwogerere wano tulina omusajja akyasinza okukola erinnya Abudu Kasoma yali wa lugave yagaba essente enkalu n'agabira abaana be buli mwana n'amuwa ssente enkalu ng'afudde n'abawa n'ebizimbe nga afudde yalekawo abazigaba basatu n'ababuyane buli mwana zaafuna Tiffu Mukiibi era bani ntumirako famiri ya Tiffu Mukiibi muli mu kanso Katamba Magala Ausi mbatumiddeko bannange naye tujjafunayo olunaku twogere ku famiri ezo ezamanyi omanyi abantu bamanyi okujerega abaganda mwagwako kati bagwanga bweri naye munnange naffe kwetuli ate ffe tulina kuwaana kyaffe ffe tetujja kunoonya gwe tunaawuuza badde saagala tuve wano leero nga tetutuyisizaako mu nguudo ezimu kwezojjuka ezasooka okutuuma Ben Kiwanuka kati Ben Kiwanuka ye munnayuganda yasooka okuba Prime Minister wa Uganda mu Uganda eyeefuze ey'omunda 61 Obote twalinayo okwefuga okw'omunda okwa 1961 kaakati Ben Kiwanuka amala okubeera Prime Minister agamba Abaganda bajje Kabaka mu by'obufuzi n'abagamba kati nze Ben Kiwanuka ndi musajja Muganda ngenda kuba Prime Minister nja kuba nsinga kubanga ajjukira Constitution ya Uganda yali ekwatagane ya Bungereza ti Prime Minister yaba n'obuyinza President aba wa mikolo balina bwe babayita balina bwe nsekere omanyi twafuna edda ensekere nga bw'otuula musana zikutambulako mbadde n'ekiku omanyi byo ebintu bye twalinaho mu lutalo twalina ebiku twalina ensekere twalina biki bino ebifuka obiruma afuse ku buliri waliwo kino ekyanwanga bino bikuluma ne bikuyingira n'ebimonde ng'okiteerawo sukaali ne kijja kirya kaakati Ben Kiwanuka n'abagamba Kabaka ajja kujja nfukaamiremu Abaganda baamukyawa kati kumukyawa nti agambye President Kabaka omufukaamirira ne beegatta KY ne UPC ne bawangula DP Ben Kiwanuka nga ye president ye Prime Minister yasooka mu Uganda eyeefuze ey'omunda mwamubulamu oluguudo kumwebaza ye Prime Minister yasooka anti ate enguudo bazigulira mu bya bufuzi si mu bya buwangwa ate no byali bya buwangwa kakati no Saidi Bale bajja ne batulwanirira Saidi Bale yali wa Somalia ndowooza ono bana abalwanira emyaka 2007
Falai did. Gwe batamu yalwanira emyaka 2 mwe bini bamutamu kyenna musambu wo mukaga nganya. Nganya. Wanzi jukira olwe bamutta. Ba dokita abana be bafira ku lyato mwali ne samu saba gereka mu kyenda mu musanvu. Gwe nkugambe yazimbisa eddwaliro lye Kayunga. Kakati ne tubeera n'ani awo jana nuluumu street. Kati jana niluumu yali musajja mu kyoli byaliko Archbishop wa Uganda. Ndowooza kyekyo. Kakati jukira bamutta ku lunaku lwe lumu. Ng'eddiini y'abapolisitanti oba ey'abakristaayo lweweza emyaka 10. Oba eddiini y'abakristaayo yajja ng'ennaku z'omwezi 16 ogw'okubiri. 1877 era jjana ne bamutta nga 16 ogw'okubiri 1877 1997 n'afiira mu mmotoka UVS 921. Anti omulambo bwe gwasangibwa mu UVS 9 kati yali gundi bayita batya baba na baminisita ababiri bwe bagamba bwe baatumeregana awufumbi n'ani omulala waliwo anti baafa baminisita babiri najjanani lumu be bantu aba baafiira awo kati kyekyamubuzaamu oluguudo yaliko Archbishop janani lumu William Street. Kati waliyo William. Ye William bulamu waliwo William Hale. Waliwo William gwe neerabidde. Waliwo speak road. Oyo sipiiki. Anti oyo sipiiki ne Guranti. Bali abajja abavumbula abalowooza mbu bavumbula kiya ye sipiiki. Ye sipiiki. Ne baba kuba erikawa abeetundirako. Okwetunda kwe kutya? Abantu bonna beetunda naye neetunda ye yawukana. Bwe genda okwana omuwala obule wadde 10 ky'omuwala nabo baanaakwagala ye aba akuguza ki kubeera ajja kugampa ye 5. Kati abo abantu be mugamba abeetunda bo beetunda mu lwatu naye teriiyo muntu mukazi gw'ono okwana nga tajja kukuguza akwagalira obwerera aliriddawa. Gwe mumbuulye gwe wakwana. Tujja kutandikira awo. Gwe mumbuulye gwe wakwana. N'otomala kuteekamu ssente. Tujja tandikira. Baba yetetunda abagabira obwerere. Tutandikira awo wiiki. Kale bane. Muzeyi. Bane yalo otusiibule. Otuweyo obugambo. Bane ntumira mukwano gwange Steven Kaloke. Kayongo Samuel. Mamala Jime. No nani mukolo bega George Winamulera ali wano tuli naye badi tukawoya tumira ko kumwami kimera mulangira kimera mayo mulangira kaba mwami ntumira ko no mwami omulangira bamuita Muhammad Kayondo edano sirira bidde ndawula Muhammad ndawula tumira ko kokoja bamuita Nyanzi no yabamuita Mustafa ne musawo sekiranda Dauda mbatumide ko nyo saba sajja Kabaka awangale nebungu kale nenjala okusasirako bami waliwo omukyala gwetwaliko naye wano wiiki ewedde gwetwali twogerako mulwadde lwadde ali mu UK bamutasaayi bagala okusasirako bambi mwami Robert Kabanda y'omukwa babasinga okukwagala nange mwagala nnyo bwayogera abayogera ekintu ekigambi muzeeyi mukole bwoti nkwegayiridde mukwate bwoti yampereza yaweereza akantu kali naye ekyo ngaokivuddeko nza ayina ebigambo byayogera ati bina byaddala nga byebisingira ddala obukulu erinze eriggwe n'abalina mukutu guno abatulaba so mwami Kabanda sente z'ompereza zituuse sigenda zoogera ku mpewo kuba abantu bangi baziwalana zibanyiiza waliwo neyagamba nti baakimagala bamuwa ebirabo bannange nnasoma nasoma ate ndi mukwano gw'abantu. Maama Fina akutumiddeko mukyala Jack Kizito nkutumidde. Nayogeddeko naye. Nangamba aliko oba njogere naye yangambye aliko saidi ze Mbarara. Wanaaba akomyewo. Tujja mwaniza Maama Fina ekyalo kyonna. Maama Fina ekyalo kikulinze omuluka gukulinze eggombolola n'essaza. Bonna bagenda kwaniza. Mukyala Jack Kizito nkutumiddeko mwami Hassan Nduga nkutumiddeko
Nemwanyi naze Diana Nabatanzi. Chichicho, chichichiriyamu. Umana wangu mkuru wano ye Nabatanzi. Yeah. Teri Nabatanzi. Nga simu kwano, simu wana wange. Yeah. Teri yon Nabatanzi, nachitende, nga simu wana wange. Anti Nabatanzi, mteri deo nyo mbongo. Mutumi na kubana ye watutuma. Ati kakati mulunji, amanyiba tuwe siba kubalunji, balo uzoja kuzala babi belele. Ati Nabatanzi kari mulunji kamwesibeko. Wamo ndabira nampija wade ye, ye dirante. Yeah. Kali. Matumi deko nyo. Kali. Aha, mzee. Mpazi nange, mtu sokuwe baza kwange. Eri mkodemu wange, magala gwenda kuza. Atina hapo amwe bilunje bila vikakati. Webe bimuulira. Ya, ya. Nsaba agende maso, na wantu okumu agala. Pozi nae, mutumi deko nyo kati. Wadi watu tuni nae. Tuwe tumide, liso kuhisi. Mwela konyo mtu wange, badu kawoya. Mutu waku za muna fono. Mtumira konyo mkwano kwa angati wa Siruganda. Yes. Chairman namugera nkoko nyoli. Mbe nangi nangi namugera nkoko nyoli. Ankujiza nyo andabili demu uenkolida tachanji ya kukasende kona. Mwebaza yebali nyo yebali ledala. Pozi ila mtumira ko ni mwanyi nazi. Mtuza haliba muonda ya mama Safina na kakande. Hali uengeyo waba ampuli dobana andaba. Mtumide nyo bambi. Kali, tugenda kukwata kuchi abantu bagambe, chosingo kuweka kasa. Chosingo kuweka kasa, wena watansi okula programu ni muna angono. Jimvude wange ni biafuwa biya Uganda. Bili wano? Mbika kasa nanti ya bibi singa mbilina. Mkubia dara mkaga mkaga. Wani aliku, Oboti? Mkaga mkaga. Bajako kabaka. Bajako kabaka. Bota jako kabaka. Chitegezo kuwa awe nini nini Uganda wetaandikia. Awa. Tugena mu independence. Tu kawa nona. Independence yali wede. Independence yali wede. Unkaga mukaga yali amyaka ena. Independence yali akaga mwebi. Denyo wanona. Taandikira unkaga mukaga kutegera. Enyo. Wadinga ni mabigiri mbi manye kuna ye. Bineka kaso kuvua. Paki wetuli. Kali, ila kanduko wako na mbili ya akantu wa watu. Nivanga mzee ya kugamba lewe fudla atamulila. Mwasula angati mtu nula. Mwule itavi mwulina muna mwabakanga mwa watu mkulebu yu mtu. Temufa ayo na ye. Che, chutunja kwenu wana kukula. Amina. Yitata. Na yaza nyoko gila kona hawe. Uliwe tunja wano utula. Novera. Uwe yankuza. Nanti kakati uwe. So. Ila mkwano wange. Ila mulichemfuna. Muwako, kukenfuna. Wafanti Bible ya gamba konebu anaga wanga diota amanyi na ye, tuino kunyigirizi waluachi. Ntibobela ni mkoro bege ya kula viyo, kubwa kumiaka kuminotu uka kwa anamo mkaga joina na oto muwaba ntunibata manya. Habantu wabambalu nzo kuloza ntichangu, omuntu okukuza n'omwera bila. Hakati ya chituwesa abantu mukame yobane tubogira kwa abantu bategere. Titoina yodala mosobula kutuka. Nwela bila mtu ya kutusa. Teli yyo mtu atamanyi wavude. Nga tamanyi wali. Asura kumanya jaraga. Kati nzolongwa manjije nava. Nava zungu chia wava chikora. Kumote kani wati kako. Mira wola bila jova. Wola bie mabega. Wotola bie mabega. Tosura kubea. Nye masu manjije kola. Neworyo nzo utamanyao. Nava zungu bajiteka uluwecho. Hii atuga nwazi. Wotola bie mabega. Kumanya bie mabega. Changu nyo kutomele vili mbaki. Chitu. Kale, anjala kumuza ako mama Robin alimu UK, muzeko kumame Denmark. Muzeko alimu mchala atunda kamera wa mtau ni watumita anti. Atunda kamera, atunda bintu tuwebienja ulo. Yo muko antwa tisingo kubati haba kugobeli. Na imu kuziza konyo na mwena bambi. Habali mdubani. Nangye, tumina kumuami mayanja yuwana batista. Nechimbugwe. Aliawe kasana, mamwe mba tumideko. Tumideko na wakatari uko. Ndabani nabu uku nana sibona. Bambi banyo kubate banjagala na mbyalu watu. Neba jina nebada ganga banjagala. Mwenda mwenda mama sala. Masa mwenda kuagala na haba uku nana. Banyo kubata kuagala. Mpisa zangorumu. Unopa nonyo wangu. Tazira gika nyomu bantunti nunji. Elo mtu waganti wa msajja wa mpisa. Simubi kubasi teda nyo kuagala kula gazino. Ezi soso waza umuto kuga, umula ganti oina. Aha, kati nze, ntambula balino kutegera, anti siri murungi.
Kati oli n'amala kumusembera nnoonyeemu obulungi. Sitambula na muntu kumpita mulungi ng'ekituufu ndi mubi. Ntambula n'omuntu okumpita omubi n'akitegeera butegeezi nti omusajja mulungi. Siyenjera na bulungi era sibwagala nnyo bantu babundabemu. Ntumirako ne bulaaka, bulaaka jamu bakulabeko. Amanya ko nalgera omanyi muddugavu nnyo ayambala biddugavu. Nze namutuuma erya bulaaka talina weero. Ono bana gwe mulaba ye alongoosa wano. Mwana wa mwami Kisinde. Yono. Gwani amanya go? Ye Kulisitofa Makubuya. Yalongoosa wano. N'abaayo naye katwala ku ssomero mwana mulungi engeri abakajja abawala gye baafumbirwa bonna ne bane mwebale kutwagala mwebale nnyo mwebale nnyo mwebalire eddala obwannakatu mwenna Mama Nabidigido akutumidde ali atya banne alina kyangamba naye ndoza tujja kyogerako oluvannyuma kale kyakumuwasa